omukutu goliko gwa Ono Media Uganda twebaza mwena abasubscribinga sako na mabashi yalinga okulanda ino information etuka ku buli muntu sekinomu ddala mwena bawangalira wonna yemutulabira tubagala nnyo tubagalira ddala getuina agona kolalo zenkayane ziri mu nupu enkayana ze ziri mu nupu siza kukoma kati waliwo olutalo luliwo ngate lubaddewo ebbanga lyonna olutalo no luli wakati wa Joyo Senyonyi Bobiwine Abed Bwanika sako ne Mpuga ng'ekizibu kiva ku Mpuga kumusuulawo ku bwoludda oluvuganya gavument ate Bobiwine abeera nga alonda munne amanyiddwa nga Joyo Senyonyi okuddira Mpuga mbigere ekyo Honorable Abed Bwanika akiwakanyiriza ddala n'agamba tino tekijja kukola ki tekijja kusoboka yayagala kakibafuuwe kagwake yayagala Mpuga okuva ku ntobo y'omutima gwe gwonna gwonna era n'agamba bino ebintu byakunga bino aye tabitegeera tategeera ddala bintu byakunga bino yayagala kintu kimu Greater Masaka ebeerenga etwalibwa omusajja amanyiddwa nga Mpuga tetumanyi oba Abed Bwanika ono banaddamu mu wakadi tetukimanyi kubanga akolokose erinalina ali mu nupu Bwanika amuyise muli wankwe vudeo n'agamba awo nti nno abamu bakola ebibiina by'obufuzi okwegaggawaza tetumanyi awo kyeyabadde ategeeza naye kirabika agezezaako nnyo okulumba Bwanika tetumanyi wa gye binaggwera mubeere bulungi mweraba.